Mu bubaka bwe tufuna oba mu birooto bye tufuna mwe tulina okujja ekyokukola, naye olina okuba nga weefumiitiriza nnyo okutegeera olulimi lwa lubaale. Kakati omukyala ono yeddira mmamba. Omukyala ono yaloose ali mu ngoye za bbulu, n'asanga ennyanja era n'awuga, n'atuuka gy'ekoma. Bwe yatuuse gy'ekoma n'asangayo omukyala ndowooza aba ng'alinganga alondalonda ssente. Mukyala gwe ogambye nti n'olondawo emitwalo 2 ne weeyongerayo mu maaso. Maaso eyo gye wasanze bw'obadde tonnaba kusanga mukyala wasanze obugoye bwa bbulaaka nga bungi nnyo nnyo naye obw'oku mutwe. Akati n'osanga olweyo olulongoosa mu ttooyi. Awo wasangidde omukyala ng'alinganga alonda oba ssente, naawe n'olondawo emitwalo 2 ne weeyongerayo mu maaso. Akati ne mweyongerayo n'omukyala oyo ne musanga we batunda enjeyo era ezirongoosa mu ttooyi. Akati bweyongeddeyo n'osanga era omukadde. Omukadde oyo n'otambula naye n'ogenda ng'alina ebigambo byakubuulirira. Kati n'akulengeza omuti n'agamba ogwo omuti gwa balongo. Awo nawo ne muvaawo ne mugenda mu maaso ne musanga omuti omulala. Omuti omulala n'agamba guno baguyita kabuvubukampaga. Omuti gwe mwasembeyo nga baguyita kabuvubukampaga. Akati nnyabo w'emmamba obubaka buno olina kwefumiitiriza nnyo okutegeera lubaale ky'aggamba. Omukadde by'adde akubuulirira bikujja mu mbeera ze ez'ekivubuka ez'amalala, okukuzza mu mbeera ez'obuntu bo bajjajjabo ze baagala. Gwe muti ogwasembeyo gwe bayita kabuvubukampaga. Okubeera mu ngoye eza bbulu n'oyingira amazzi n'owuga n'otuuka ennyanja gy'ekoma, kituntundu kye bakugamba nti lwana nnyo osobole okwebbulula n'okubbulula ekika kyo okutwaliza wamu abaana n'abazzukulu. Ye langi ya bbulu gy'oyambadde ng'ogenda mu mazzi okuwuga. Era nga mukyala gwe weddira mmamba, lubaale w'omukulu oba omusambwa gw'omukulu ab'emmamba mwava ssese, oyo ayitibwa lubaale mukasa. Ogwo nno omweso gwe bakuwa bakugamba nti bbulula ebyammwe biri mu bunnya, bwe bugoye bwa bbulaaka bwe wasanze obwesibizibwa ku mutwe. Bbulula ebyammwe biri mu bunnya, obunnya ze nnyanga za walumbe bwe bugoye bwa bbulaaka. Era ng'omweso gwo gwakuweereddwa basajja balunnyanja abasese bajjajjaabo, nga bakugamba nti olina okutuukiriza ensonga za Kabaka bulamu bwe bugoye bwa bbulaaka, lwe lweyo lwe wasanze olwera mu ttooyi. Olweyo olwera mu ttooyi kituntundu kya kukola, kituntundu kya bukozi, kituntundu kya kutuukiriza nsonga eza Kabaka eziri mu nnyumba yammwe oba mu lubaale wammwe. Omukyala gwe wasanze ng'alinga abbirira ssente naye nga ziri wansi awo azirondalonda, naawe n'olondawo emitwalo 2. Mitwalo 2 gikutwala wantu, ewantu gy'olimala ebbanga eddeneko. Emitwalo 2 gitegeeza okutwala ennaku 2, emyezi 2 oba emyaka 2. Otambuza nsonga z'abajjajjaabo ekiseera ky'otamanyi. Kugambye emitwalo 2, ennaku 2, essande 2, emyezi 2, emyaka 2, kitegeeza nti ekiseera ky'otamanyi era ky'otabuulizaamu bbanga, ng'olongoosa, ng'otereeza, ng'oddaabulula, ng'obbulula ensonga z'abajjajjaabe ezitudde mu Bwakabaka. Ziri mu bunnya. Ensonga eziri mu bunnya tosobola zitereereza lunaku lumu wadde ennaku 4, wabula otwalako akaseera. Lubaale oyo wa mbiri, lubaale oyo wa nsozi. Okitegedde? Obbulula nsonga. Obunnya bwe bwa Ssebunnya, bwe bwa Walumbe, z'ennyanga za Walumbe. Kitegeeza nti Kabaka akubanja, abanja naye togenda kutereezaamu butereeza, wabula lubaale anoonya ggwe, ayigga ggwe muntu. Bwe muvuddawo ne mweyongerayo ne musanga we batunda enjeyo era ezeera mu ttooyi, bakugamba ki? Bukozi, buweereza, kutabaala, kutuukiriza, naye ng'otuukiriza ensonga za Kabaka bulamu mukamaawo oba mukama wammwe oba bbaawo oba balo.
okitegedde kubanga lwaki nkugamba nti balo buli kaseera abakyala ogenda okulya nti nfuna omwami ajja nankozesa oba omwami alinga ng'eyampasa oba okuloota nga ndi mu kyaki oba nga bagatta abagole oba nga tuli ku mbaga kitegeeza obeerako omusambu ogwakuwasiza mu lubuto lwa nnyoko akati n'ogwo gwe gukuyita okulongoosa n'okutuukiriza ensonga zaagwo otuukirize obukyala bwo mwotudde kubanga guba gwakuggyako obutonde bwo oba obukazi bwo nga tosobola na kufumbirwa akwagalako yagenda b'ozaalamu si b'ofumbirwa ne bw'oyagala ne bw'oweegomba byonna bifa ttogge. Kakati bwe wasanze omukadde omukyala ono gwasoose okusanga omala olonda emitwalo 2 oyo maama Nnaalongo omukadde gwe wazzeemu okusanga ogwo gwe muzimu okutuddeko gwalina ensonga zaagwo era emigugu gye wammwe gyagwo era ng'egyo emigugu gye weetisse era nga gwalonda ggwe gw'olina ebbala kati eyo jjajjaawo muzimu eyabadde agenda akubuulirira kuga mwana wange ensi eno nga bw'ogiraba ensi nga si nnyangu eriiso ly'omukulu ewaddugala we walaba mwana wange nkubuuliridde ensi gikwate bw'oti ne bw'oti munnange kabuvubuka tayamba akati ebigambo ebyo byonna ebyadde bikubuulirirwa omukadde oyo omuzimu wabyerabidde kyokka ate ebigambo bitegeeza biwasanze mu maaso mulina omuti gwe mwasoose okusanga naggamba omuti ogwo gwa balongo era ne mugutuukako kyeki nti omweso gwasookedde ddala kwe kugamba nti obulongo bukubanja naye obulongo bwo bwa lubereberye kubanga emisambu egy'olubereberye oba amaanyi ag'olubereberye oba ag'obutonzi tugalaba mu bibira mu miti mu njazi mu migga mu nzizi mu nsaalu mu nnyanja okitegedde gemaanyi ag'olubereberye gy'emisambu egy'obutonzi kati omuti yaggambye ogwo gwa balongo mweso ti lubaale waatudde ku bulongo limala kumanya bulongo era yentandikwa oliddayo buto okutuukiriza ensonga ezo wabula tojja ziva mu makkati kuba kati oyo lubaale ne bw'otambula ku basawo tatereera okitegedde kakati bwe mweyongeddeyo ne musanga omuti omulala n'akugamba nti ogwo baguyita kabuvubuka mpaga ogwo omweso gwogera ku ggwe wennyini omuti ogw'okubiyaga kabuvubuka mpaga omuti ogwasoose gwa balongo omuti ogw'abalongo mwe muvudde omuti guno gwe bayita kabuvubuka mpaga akugamba okuva mu vvubuka ly'olimu weekuze kula wenoonye weezuule ensi tonnagiraba ensi ogiraba ng'ennyangu olaba nti buli kyokwatako kikugondera emirimu okola obusente obufuna naye akugamba nti ebyo byonna kabuvubuka mpaga bw'ofuna omulenzi akwagala olowooza byonna biwedde bw'ofuna boyfriend n'olowooza byonna biwedde bw'ofunayo emitwalo 3 n'olowooza byonna biwedde ensi ogiraba naye ensi tonnaba kugitambulamu kugiraba tonnaba giwangaaliramu giraba ensi enyiga ate efundirira era nfunda okitegedde nti waliwo ekiseera wootuukira mu maaso n'osanga nga omuntu akuliridde emyaka naye nga yeevuma emyaka gyonna gy'amaze egifudde ettogge egy'obuvubuka kati kyovaga nti kavubuka abuzaabuza nnyo abantu era akugamba nti kavubuka teyandikubuzaabuzizza wabula wantandise okwekuza myaka gy'olimu kati osobola okutambuza ensonga ezikuliko kuba mu maaso gy'olaga si walungi okitegedde kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.